Abatuuze basattira bazuddeyo omulwadde wa COVID-19 yabadde mu bantu era ng'ono asangiddwa ku nsalo ya Gomba ne Butambala naye aggyiddwayo kubanga atwalibwa mu ddwaliro e Kabulasoke n'ateekebwa mu isolation ekireese abalala ku batuuze nga bali mu beeraliikirivu nga bagamba nti oba oliawo yandiba ng'alina baalese nga balina ekirwadde mu kitundu kyabwe era buli omu ku lwaleero yeekengera munne. Wabaddewo akasattira mu bakulembeze aba disitulikiti y'e Gomba bwe bazuddeyo omulwadde wa COVID-19. Omulwadde asiŋŋaaniddwa mu kifo kye basalagana ne Butambala era ayawuddwa bw'ateekeddwa mu Kabulasoke Isolation Center. RDC w'e Gomba Ruth Sabit Kashaka atuuzizza olukiiko olw'amangu ne balambula ekifo we bamutadde. For what we don't want, or we let us continue using theirs. Because now mu kizimbe mwateekeddwa ebitanda bitono nga ne bimu tekuli mifaliso. That we visit, we see what is lacking, that is non-medical. We write it down and I communicate and they give us. Okay. So last time what I was commenting about is having like abatuuze mu kitundu babakuutidde okwongera okugoberera ebiragiro ebyassibwawo ku kirwadde ne bajjukiza gavumenti okubawa masiki ze yabasuubiza. N'osanga ng'oli agamba tizisina ssente za kugula masiki kubanga tuli baavu ekintu kyalina kitukola. Abasawo singa nabo bwe ziba zize ku gavumenti oli ng'asobola okugenda n'azifuna nga za bwereere kyandibadde kisobola okuyamba ku bantu. Abamu tusobodde okuzeegulira naye zaakusuubizibwa gavumenti tezituuka. Obudomola tebukyaliwo, sabbuuni takyaliwo, simanyi lwaki tebaagala kunaaba mu ngalo. Ne nkubiriza n'abasawo mu Gomba disitulikiti basobole okwongeramu amaanyi ku kintu ky'obulamu obulwadde bwa COVID-19. Kiwanuka George akulira ebyobulamu e Gomba ategeezezza nti azuuliddwa abaddemu 5 abakebereddwa n'akubiriza abantu okweggyamu endowooza ku kirwadde kino nti tekiriiyo. Ekintu ekitufunemu okusoomozebwa nti ekisookera ddala nti abantu bakyusizza embeera n'ebirowoozo nti balowooza obulwadde bwa COVID tebuliiyo. Abantu balowooza nti okubeera ddala waggulu ku minisitule tuli mu kufumba muki mutwe. Abantu balowooza nti bunoono omulwadde gwe twafuna owa COVID nti oba oliawo disitulikiti yamuteekawo. RDC Ruth Sabiti ayogedde ku mbeera eri mu disitulikiti ey'akabuguumiriro k'ebyobufuzi. nga batandise n'okugaba ebifaananyi byabwe ng'ete ekyo kintu kibi bakuŋŋaanya abantu ate ne bwe bakuŋŋaanyiza mu mayumba g'abantu. Omuntu n'omuyingiriza abantu abava eno n'eri bw'otokebedde tebalina ne bweba gun temperature gun tebalina kiki kyonna tebalina ka precaution konna akabakwatako babadde batuyisizza bubi. Bikuŋŋaanyiziddwa ekitongole ky'amawulire Salt TV Omunnyo.